Oluvannyuma lw'akakiiko akakola ku by'empuliziganya ka Uganda Communications Commission okulangirira okusalako layini z'amasimu ezitali mpandiise okutandika n'ekiro ekikeesezza olwaleero n'okwera bonna bazitundira ku nguudo abantu abatannawandiisa layini zaabwe bakedde kuziwandiisa. Kampuni z'ebyempuliziganya zitadde ttenti n'obumeeza mu bifo eby'enjawulo okuwandiisa abantu okwewala omujjuzo n'okubakandaaliriza ebbanga eddene. Abantu batutegeezezza nti ng'oggyeko UCC obutabaawo budde kwetereza bakoze bubi okulagira okukozesa endagamuntu ne paasipooti byokka nga bagamba nti bamaze kukola kunoonyereza okulaba abantu ameka abalina ebiwandiiko ebyo mu ggwanga. Bafune paasipooti zibaagana endagamuntu. So kuba omuntu akozesa ekyalo kasawa nti nga tebambalika. Lwaki? Anti bali baagala ndagamuntu omu tebalina ndagamuntu. Baagala paasipooti abantu tebalina paasipooti. Etuyambe ku ID z'esabye kuba waliwo abagwira abajja nga tebalina paasipooti naye nga balina national ID zaabwe z'eggwanga lyabwe. Bo tetubawe layini. Naye n'ekirala driving permit abasinga bali driving permit atebeera kiriya. Bo abatundira layini ku makubo tubasanze bakyakola bagamba nti newankubadde batunda layini zino basooka kuziwandiisa nga bagondera emitendera n'amateeka agabawebwa kampuni z'ebyempuliziganya. Abantu bajjana ne ID tujimuwandiisa baba lina mukafanya tumukuba akafanganyi tetukaplooding system era tumulegesa nga onakufanya kagenda bano basabye gavumenti okwewaayo obudde bamalewo layini zaabwe. Olunaku olw'eggulo akulira UCC Godfrey Mutabazi yalagidde layini z'amasimu zonna ezitali mpandiise okusalibwako n'abazitundira ku nguudo ne balagirwa obutaddamu kukikola kuba kitadde ebyokwerinda by'eggwanga mu mateeka. That with effect from midnight on 29th March 2017, no customer shall be allowed to register more than 10 SIM cards on any individual telecommunications network. Robin Anantale, ne Geoffrey Rubegeba kusakidde kulire lino ku Bukedde TV.